kukatali kwa mtu kubaza tuakula zena nyini nyumba Susan na mkosi ya bambu dama bati kunyumba za wapangis ya matuka nukusula mpe ulebanja kati polisi igangi kule mdua mdpc David Ndawula ingi de msonga zino genze kunyumba zino faiza mugabi omofuzi wa pichipichi ni familia kubako bimu nyumba ya wala gilo kudamo Ndawula zo utali matifu chakuli duna lagina na mkosi okuzi zaka mbati kunyumba tukubanga chino chita cha kusomuzi ulogula de mwa COVID-19 na mkosi atakizan tiaba dagiza kudabili za nyumba ze wabulanga batu wongira kumune nyam Lambala. DPC Ndawula tegeza ndicho kupombola kama bati msita chini chibi ilali no kumuwa obudano nye sente Landlord ya nize ya tuwela kunumba wawatiri wakubo mtu amaze miezi mingi ngatamu sasula ayo lwembeda hili uruobu nivogu ya saze wa mtu olemu kifenga polisi tulikuwa antike president yala gira bantu wabu mayumba gabwe paka ngakorone uwe hili Omkwana kanyo polisi no mtu wabu lijiga nga George Samuel Masolo wadeba na nyinyi mati pakomye okupambula kama bati no goba apangisa wawe wabando omupangisa hali kusasula jaku wachia amani waboli wanati haliko la wadio kaya ingiza jia wachia amani wabanga alemye asubulu kusindika mwofisi yanga Ye mugabi afunye obuyambi butonotono okuva mbalayo Bukedde TV n'abasimu olw'okumudduukirira. Tukusookera era nebaza aba Bukedde TV olw'omulimu gwe baliikola okuvaayo ne banamba mu kizibu kino. Nebaza n'obuyambi. Neyatwaire Sylvie emyaka 40 nga mutuze ku kyalo Masanafu ali mu maziga oluvannyuma lw'okubulwa wasula anyonyodde nti yakuba mu nnyumba olw'ebbanja n'ebintu bye n'ebiwambi okufuna omuzayisi yamusenza mu kibana kya Madamu Wasula. Nawa ne babiri ategeza nti yali mutembe ngo bulwadde wa COVID-19 tebunna jabula tebintu bino bikwatibwa ekitongole kya KCM abantu nga bwe banyamba ne bampa okusula awadde omwana ekyokulya n'akifa naye ne ngenda mu bantu ne njoza ku bugoye ayinayo obugoye bw'okwoza ne mbwoza ategeza nti kitewa abaana bano yafa emyaka egisi namulekera mulekwa nga bali mu kubonaabona mubiraba byonna mubiraba empewo y'omweri ensiri mweziri akatimba kokegana akagavumenti kebatuwa mu kitundu kino abantu nabo bemulugunyiza kubaga bemiri ya gavumenti nga bagamba nti babawandiika ku nzigi kyokuluva ne batagifuna ati karantini kuyizire natandika kwosa ebicoli omushije wanje bakamukwatira mu karantini Baba Salum yatwerabira kuba buli wajja okwogera ffe tatusumulira tumaze emyezi ena tetukola sente w'ekitundu kino kitayimba emalero alike ensonga zawadde abantu batubanja mmere kyeyamanyi emmere yaffe vayise emmere yaffe buli mukulembeze gwe balaba bamubanja mmere kubanga kyayogerwa mu ggwanga nti Kampala yatandikirwako okufuna emmere Ivan Wakibi ne Membe Brian bakusakidde gulino Bukedde TV.